Kali, what war a biafumi? A rumor has it on a serious note. Rumor has it. Abasajja bali ku gabana ensimbi ezaddala ebitundu gye tubiwulira olusinema nga mubiterese naye what time ogenda okula nga kivuddeyo oba okitegeera nga bamanyi nti politics yakyuka yafuuka w'abayimbi na abayimbi ne bapoliticians kati bali wamu olwokuba nti abayimbi balina following nene nnyo politics influences nnyo abayimbi omuyimbi omula big fish aba NRM gwe basobodde okuba nga bafishinga yandiba omukyala Sheebah Karungi yandi bomuchara Sheebah Karungi obukande bw'ensimbi lukaga rumor has it 600 millions yandi banga yazifunye ogenda okuspia headinga ezimu ku campaign za president 7 12 mwabiri mugumu buli mwaka campaign zibera ko spia header 12 gumu spia header wazo yali edikenzo akayimba stamina era ensimbi nazifuna obukande 10 plus n'ebirala byonna yabifuna ne motoka zaako era nabanga ekintu ya kikuba bubi nnyo 2016 bebe cool netimu yo natubonga nawe kamiro nabala ba radio biba spearheading campaign yezo bili abili mugumu rumor has it nti omchala Sheebah Karungi yandibanga yomu kubagenda okulembera ekintu kino erango obukande bw'ensimbi lukaga mwandibanga buli ku table okubanga yabufunye embozi ya soko fuluma gye nawulirako bulungi yagamba nti omchala yali asaba kawumbi ka sente okulabika nti alabikira mu campaign za president Museveni ekintu akikube kampeni azikole ki azinoonye kubanga yagamba nti senjagala akawumbi kange mu kampe mpitemu ebira binasanga luvannyuma naye bandibanga batuse kukukanya kwa bukadde maybe lukaga obwe Uganda obulabika nti omukyala Sheebah Karungi ne timu ye baize kwa ngenda kwa bweyolera to make sure bayimbira president Museveni of which nganze sikira bamunye obuzibu kubanga tunonya sente lembe kawewe ekintu wekiri kosa sira tugamba juzi Museveni nyanja bogenda olembeka ojja kufuna cho yagala ate kiro kikube nga kiri mulala so that is the situation going around mwongere mukole save nzemba biddeko kubigenda maso obo kitegeera era mujja kuwulira nga story yongera okubanga breaking nge yongedde okubanga breaking so bye ebyo abaana bagabana sente nga bw'okiwulira ze meeting z'olire nkyane gulo and the rumor has it clearly inti omwana omuwala Sheebah Karungi milioni lukaga weziri 600 m obo kitegedde kati mulinene kenzo very soon ajja.